Good afternoon, Musibye Mutia, beautician in the house, Nzize. Mwena mwena aba complaining akalega, I just want to let you know, aba singa anomuli bagumba, I just say, tota andika nawe, baby muntu alireko, no, don't start. Life is on nozi chankalanya, buchankalanya, why now? So, back to business. Mwena aba complaining, asimanye bere, dibadechi, ndi mugumba. Haba nambaza aneba yonseze miyake ebiri. So temujanga mungkuba naku ya mwe bichi, bismanya bichi. Zogwe sigenda kuyonseza chitao bo fachi. Kati nge yotufu deyo. Mr. Handsome, kamalo balaga kumugolo msajja Handsome, baby ringi zako wanumpola. Olulenzo msajja omulungi nze muina. Omusajja uno mulungi nze muina. Baby ka kiss. Tetuba nga wali abedating ngo kwekomba. Bakulaba nga muziro. I love you so much. Ashe omusajja omulungi nze muina. Baby soko jotekeko ka face wano. Zinembwa tezibitegera tuongero okulumya abatuuze. Omusajja uyu. Mwanange, bad black baby wake kubere lyo. Banenge, bandi pulaka, omusajja omukweka, no, musajja omulungi nze mulina, nze nina omusajja omutowa ne Kampala omulungi, eyakolamuko, kitegeera. So, ebyo ebisigadde tubyerekereze, ngenze okujja ku live, mbadde mmaze okwetereza. Anange. Ebyandese sibye omusajja wange mulabye mwana watu. Nange asha nayo obulungi mwana wa mukera. Omanyi obulungi we bukera. Obulungi bwa mukera. Ebisigadde mu complain naye sibye byatulese bintu birono nnyo. Share this video. Banange kansoko okuddayo gye nviiridde mbabuuzaako mwena ku page eno abalina olugezigezi abalina akamanyiiro. Mwena kwegamba nga sigwongulira data. Kati bojja no yagala otesezi wano munanga bakyala bagumba temukomenti nganga goli mugumba tozalanga ku mwana bino bintu si byabagumba namu abasajja abalina wasted sperm zito sana kuogera. You've never raised omwana nomu tozalangako. Sorry ne bere lireke lyesonywe lirabe ngabula bingenzo okujja ku live nge bere ndizeddi bakuba maso senga talega mulimu mwe biwala mwe bitototo mwe mwine emyaka abiri naye amabere gabakoma ku nyuma ogiroti. Nenze sitadde mukalega kitegeera. Kitegeera hani. So temunkola ko bugezigezi lwa mwebi kumisimanya. I'm 20 years. Yo 20 na inga akabere ko nakali sagi. Mwebe nzize nokola ko ndabika ntandikire ku mwe. Bere libere dene but firm. Mwe kitegeedde nze siri mugumba. So bwe mubanga muleta comment ezisinga obungi mulimu ebintu bye mutalina kubuusa maaso. Mbwe banyimiriza owooli. Nina abaana bana ate bonna bayonka ne banteeka wooli tosobola kuyimirira wooli. So abagumba mbadde nsaba muve ku live eno saagala ate sigenda kwogera siri kwogerera mbu njogerera kwanjuna wambu ndi mukoosi mawo basenga. No abagumba muve ku eno live line ebbere teryogerwako. Tutu tutu musajja asula bulungi, omusajja asula ku piro. Mwino obubeera obwa nambala obubeera obwo obw'ebisiraani obwo obubuuza n'emmere mu lusuku. Mulimu abakazi ng'olina akabeera olina emyaka 5 naye ng'akabeere tu kali kuli. Obwo obubeera obw'ekisiraani mukama mubeere nabo bisaana mmwe. Kaakati kabaza mmere. Kitegeera abakazi b'amabeere amanene twawamba ensi. Ye mulimu mwaka kimwe. Mbatwalewa. Where should I take you motherfuckers? Mbatwalewa. Atenzi ze, muli wano mutandise commentinga, no. Commenting wa inaku bana abawera ababiri. Aba singa mabere gamwe gayika n'eryange kyali to. Muli ba mother ba toilet. Mukoza abortion impitirivu okufa obufina mwe muli wano mumanyira. No, I cannot dance on your tunes, my dear. Njagala omukazi alina omwana ayogere, abagumba muve wano mwe abasajja balina wasted sperm aba masturbating muve wano. Sina gwe mpise. So temudanga mwawo nga mujja mundira kama ziga mwembwe bede lirikani. Chichi.
Oyino mwana baba lyo yonseza koma ino mwana wanu nenyu atonga sika mwamata. Mumanyira mulinge ebibada back to business. Musibye mutya. Hi everyone. Akaziki kanyingide yingide mukao ne kanchankaranya. So bade bagamba before you comment on my tutu. Make sure mbutoli mugumba. Na abagumba muve wano. Mwa mtuma mtuletero kogere bigambo gwebityo. Nimutandiko tukolimira. Oli mugumba tozala oli kubero comment. Ngo comment nga kinge bero teliyo nsanga ku mwana. Namwo mwobwala wali obuto. Amabere gabagudde muyonseza abasajja bamabala mu bamaze. Atena wodi wano comment nge kubere lyange lina ne sharp shooter nipo. Omusajja asula kupira asula bulungi nga muli awo mumanyira munsinikira ke nyani gwe mumanyira namwe mbwa mwezo Facebook. Share this video business then so kulanga za amanyi kati abachala deronzi ze kutunda da. Nga sinaba kutandika ona eno Facebook uteba mu filter eno Facebook si Snapchat tete tuina filter bwentu wenfanana bwemba bwentu wenfanana no bugalo bwentu wenfanana ye diamond nge yaka alwa kubera mna buli kimu na ye munange. Tutu. Mwana tu bino bintu sibyangu. Ngo yina abana ngo yonseza. Four children atenga nyinazala namba 5 mukaga nchabusa abana basatu. Gwe kati odde wano mbo manyire ngo manyira ku chinti ebere liwedde oli wedde yonze bere lyanga abana bali yonsa abana bakulu. Ndina nakusubira mwana mlala ngo oli wano manyira manyira nti bere this is a sharp shooter. Ata mwe kati mwe wala wala mwe buyino bubere bwa nambalo manyo wa ubere bwe muri na bwatonere obuguri ku chifuba ne kalemera ku chifuba ne kabera ngakasongo vumwaka ku mwaka mukwano ine chisirani sibere mbo ina tutu mukwane bere lya kulemera ku chifuba lya gano gwa wadde okugeja chisirani sengawo yakunamira obubere bwa nambala era noita ko mchalombo oli makasoli takula obubere bwa nambala la sote mumpitirira ku So, ngatuvude wakasimara. Nyo mayi mwina nya akamanyiro. Social media mwagala nyo kutegerira abantu. Nze kyo mfamula banga ndi no sense. Baby. Mujo mfamula banga ndi no sense. I don't tolerate no sense. Mumpulira. Kati abachala, kantandikire kubasajja abachala sometimes temwina. Okay, kantandikire kubachala. Abachala, muve ku abo. Baby, can I advertise this business the way I want? Yeah, it's okay. Abachala, mufunza. We deliver worldwide through DHL. It's okay, mbalage. Soto we kwasa, zino delivery za DHL worldwide. Zino zona delivery za abantu. So, siguobo sose, we do DHL Express. We do what? DHL Express. So, abachala, kanu, abachala, mufunza, mchala mnange, ogena ni mudeye bulaya, ni mune minayunze, mfanyo kubachala abe bulaya. Bada machala bawa na abadi ya Uganda, basinga ba manyiro fuwe mindi, ba manyiro kunogobu kola kola, buno mubu manyi buno obuchi, bumanyi, buno obukola buno obunyebwa bwe twakulanganga ono kanakaddaka ketwali yanganga kawuma so abachala abali e Kampala wano abali e Kyaddondo wano abachala bamanyira okunogano gw'obukola kola ne batandika okwesikisa ne batandika okweyiyayiya ne batambula ku basawo naye bachala bino ebintu bya kizungu bachala nga oyina ebbakuli nga yakugayuka eringa gundi eringa zino enzizi liver this is for solution for you I have brought a solution for you. Ladies who doesn't understand in Luganda, this is a pussy tightener. Well verified and original. A pussy tightener. Sex tightening, sexy appeal gel. Bachala kauntu kagenda kukalubiriza. DHL tegenda kagana kaita ukwe ya poti paka woli. Abachala baine bakuli nga gwe mkwano nge chimana cha kugayuka ne chisukawo ne chigenda ne chibivanako.
ate kano kawonya infection bachala mwa bachala bayina gonolia abayine nziku enamba yange njitade wa gumba nange muve ku zip pages ezitalizange muve ku fake pages omuchala nga walwale nziku omuchala ngo yagala okuona kano kataitena muchala gwe noba ne kivajaina nga kyonna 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 kigazinga kiringa at least wefeko tumanyi mbu abamu muto byenyu muisembizi bubinji naye wefeko kakano okalaba taitena for in one it heals gonorrhea it heals syphilis it heals what is another sexy disease sexual diseases. So katinga gwe oyineyo omusajja simanya akula na kusiga enziku simanya musajja nakola ki ekimana kyagayuka gayuka wenna bichi mulimu abakyala tenga namwe muli mbufumbo naye nga mukyala wasindika omwana omu okitegera nga wasindika omwana omu bwat nogayuka okitegera kolini nakuyita Mr. Flavor kolini kiri ekifaananyi kyo kyenkubye nga tuli ku ddina agambye mbu Mr. Flavor in the building mukyala what are you doing with that big vagina very large eringa eno glass mukyala kituyinga kiri bwe kiti kinene nze nabagambye this yam the solution bad black is the solution abakyala mbaagala nnyo mbajja ku kizigo nembawonya obugalo obwo obwakonaakona bunnako eno facebook live west yengalo bwe zifaanana facebook live ebbere ddyo mulireka ebbere lyakayonsa abaana bana gwoyinawo bameka mothers of toilet temunsukkako edyo ddyo mulireka ekyo tukite twogere ku vagina engazi mukyala obeera mufumbo oweza my man is cheating omusajja sina kyennamukola mukyala omusajja akoye okugwa mu bafu omusajja nga akoye kuki okugwa mu bafu njagala mugule kano kataitena kagenda kuzza bulungi obukyala bakyala pusi taitena yayingidde weri tutegeera weri ebintu weebiri ebintu weebiri ebintu weebiri mana woshi waali kati abakyala nga tuvudde ku taitena syphilis gonorrhea mmwe simanyi abakyala mmwe abababoke mmwe abakyala abababuka embarakaso embarakaso ozimanyi muzimanye embarakaso baby sorry for the noise but I have nothing to do yeah so abakyala aliwamu abanoonya attention y'omunda gebula zingenda mu blocking ababiri engenda mu blocking oyo tandeetako maze so abakyala abakyala nga gwe osabukasabuka mu mbalakaso biki biki kataitena is a solution share this video abakyala banna abatali ku live eno basobole okuyambagana kati tuyinera ka soap kakano tukaleese akawonya bacteria kati seeti yennyini ebeera bweti mufunza owabazungu omulongooseemu kano kasabuuni okanaaba mukalaba wekale bacteria zonna tezijjako n'obeera ng'oli sensitive nga mukyala gwe vagina yo it is very sensitive kano kakuyamba abakyala naddala abakyala abakuliridde abakadde muyina okwefaako abakyala bino ebintu byakwefaako bintu byakwefaako wefeeko lwaki ofuuka nakijangaja no don't drink and drive kiwacho ofuka na kijangaja so abakyala banga abalungi ebintu byakwefaako kakano kasabuuni nako kataitenga so it's your choice either you buy soap or you buy this naye bw'otwala seeti we deliver worldwide to
delivering worldwide. Muntege de bachala. So abachala, kano, kakano, kali available, ne kano. Mufunye, abachala ngamba vudeko, abaga yuka, abalinga rela, chitegeira. Chitegeira, temuchisu sanyo, katinge yotu vudeyo, aha. Abasajja sinnabatuukako nkyali ku bakyala nkyali ku ki nkyali ku bakyala abakyala mbaagala nnyo olw'ensonga nti ndi mukyala brakat kano okalaba kano ne simero yako ekimala simero ekola ki ekimala kali perfumed guno wanange hani ah ani ka scotting medicine ka omerera kali mune muomya kali muno mubisi yanange mkama toja bavuga speed mwe mulola seri za unenge ah ah m abachala honey my kawaii needs finito okay sweetheart abachala ah kano bachala kano bachala abaenda okuniala omaye mwe kambabwira ka bachala baganda muli bakalu ate mwenzira ku mugisu toleta basaza abagisu abadama abeguru abe masaka bachala be masaka tukirize anange ba masaka mwina okwefa ako nnyo Ewe mikaze bisheshe byebikola namu musobolo bikola naye temwefa ako binywa bongo abakaza nyalanda banywe ekivuguto ekivuguto manyo kutereka amatane gafa no mala no ganywa kati echane ekisheshe ogeno kituuka kongo olwedde ekivuguto kirichi kivuguto kya bikozedda onfuna ngekivuguto kya bikozedda saba nyalanda banywe ekivuguto abanyankole banywe ba mata akulira kukuchi Nkera bidaja jange we yakaitanga akulira kukaleku echanzi oshitegera omukazi omunyankola akulira kuchanzi akulanywa matago muchanzi ngagatereka haganyuhuga bichi abakazi abaganda mukula muchimamazi mukula mukakalukana mukazi omuganda okuloka akalukana omukazi omulugu alo okula wetike enku omwana ku mugongo kulima mukula mukakalukana true is the reality you grow up in struggle Ugandans northerners you grow in struggle naye kati bino ebyana ebisheshe kati tudde ku banyalanda abanyalanda banywa ekivuguto ulirwanywa ekivuguto ekyo kibanga bongo Banywa bongo. Katuluwanywa bongo. Jukile weo bongo abe matagabaga food. Na yongera muka. Nebongera musimanya. Bari omuzigo gwente. Katuweda kubine vya nebya. Evinyankole vye mbarara. Bushenyi. Noda kubatula. Abantu bakulira kumata. Kati mwa baganda mwingira bukoko buganda. Mwa kala kala. Chitegera. So kati ngodao, no gina, onora wechana anga chikozeche, chana chaniara, no jite nkali. Bia bichiebe. Habana bakulida kuchanzi, abanyankole banywa echanzi, abanyamanda bakulida kuchivuguto, abagana mkulida kuchai mkalu. See the difference. Let me turn off the notification. Difference mjirabi.
Abaganda tukulira ku chai mukalu. Nonywa chai, nonywa obuji. Ogenda okulanga we nokubabu kwezeru. Eh? Nga tobitegeera. So kati abakyala, kati mulimu abakyala nga gw'oli eyo oyina ekisajja kyakutamaatamadda, tolina kyekikolera mwe kati mwe bagolo didiga abaagala ssente. Naleseka skirting. It increases libido by force. It increases what? Libido. Your libido will go high. Oshitegera byonna bibeerako wano. Increases libido. Stimulates ekurauzinga, arouse when no bango mo medica no rousinga mtaje namukamba yapi saje ngino kulanga otabuso fuse ensonga kumbe you aroused mushitegera